Nsubuga okugikuulamu. Ekkomo ku myaka. Ekkomo ku myaka. Era nali nsuubira nti singa yalimu ensonyi teyandize eri Bannayuganda kubasaba kalulu, kubasaba kalulu wadde otunyega. Bino byonna byetutubiddemu Simewo Nsubuga n'omugenzi Abiri talina na bwawona kintu. Buli lwomutunuulira bwe nti owulira ng'ofa. Ndabira ddala omuntu eyannyika Uganda gyekoze eki. Simusuubira nti yandikumiyo eri abantu. Yaŋŋambye naŋŋamba oyogedde gyati n'oyogera mamba ezabadde e Kawempe zabaddewo okuwonya abantu bano okuttibwa amataba. Kibuga kyafanentunula. Watunudde ebikalu. Nange nebuuza gyati zino mamba biki byonna byonna byabaddewo okuziyiza amazzi okutigomya abantu mu Kampala. Maliza na kano myaka 20 emabega lipooti yafuluma nti bannange tutandike ekibuga ekipya mu masekkati ga Uganda. Masekkati ga Uganda. Kino kisigale eky'ebyobusuubuzi nga Mwalimu Julius Nyerere bwe yakola mu Tanzania, n'aleka Dar es Salaam n'afuula Dodoma ekibuga ekikulu. General Murtala Muhammad eyajjako General Gowani mu 75 amangu nnyo nga tanaweza na myezi 6 mu bukulembeze n'ajja ekibuga e Lagos eky'obukulembeze n'atandika okuzimba ekibuga Abuja. Abuja. Wano nga tulina omukulembeze ayina vision yekka mu Uganda. Safe CNRM konku secretary wa NRM Mudege ye Mubende ku kkono wange eriyo chairman wa gombolola gombolola NRM. Bantu bamaanyi, bantu bamaanyi nnyo. Tubuusabuusa nti eggwanga lino terina omuntu alina vision omu yekka. Ali omu yekka alowooleza eggwanga. Jjajja Kiddu yeeraliikiridde nnyo n'abo abaalabye amataba. Naye kakati kyabaleetedde okweraliikirira. Mwe temwamunywanga mata, oba mwanywanga, mwanywaga naga payinti. Naye ffe twagakimanga mu kiraalo. Ekyakyoze? Twagakimanga mu kiraalo. Kale, mwami omuntu yakimako amata mu kiraalo, toyinza kubuuza bibuuzo ebyo. Okay. Webale nnyo, webale ddala. Mwami Kirumira, kwata omuzinda tutandike omulamwa. Tulina ensonga 21. Njagala tutandikire awo wennyini. Abasawo n'abasomesa gavumenti ebatadde ku nninga, era baneegamba nti egenda kubasaako akazito akaludde okulabwa, kubanga kizuuliddwa nti abasawo bangi mu malwaliro tebakyabeerayo, beemalizza mu malwaliro ga bwannannyini. Kyokka ate era abasawo be bamu baddira eddagala lya gavumenti ne balisindika mu malwaliro gaabwe batanule okuligabira abalwadde eyo. Naye era gavumenti ekibataddeko nti nno abasawo bano be bamu bw'abeera ku kawunta mu ddwaliro lya gavumenti, bw'awandiika ebbaluwa agamba omulwadde nti yambuka wali mu kiriniki gundi ogende ofunewo eddagala lino weeriri. So nga gavumenti egamba nti bano abasawo gye basindika abalwadde bano eno gye babagoba mu malwaliro ga gavumenti, mbu agambye eriyo obujjanjabi with no cost. Kyempulidde ekigambo ky'oluzungu Matumbo kye yasomye, at no cost, nti teriyo teri kusasula yadde omunwe gw'ennusu, naye n'ebyobujjanjabi birungi. N'amasomero bwe gatyo. Bwe tutunuulira amalwaliro ga gavumenti engeri gye gakolamu, bwe tutunuulira amasomero ga gavumenti engeri gye gakolamu, ne gavumenti kakati kyeyagala okuleeta kinaakola tuna abalwadde abantu bagenda okutandika okufuna obuweerero mu malwaliro ga gavumenti, era abalwadde bagenda okutandika okulaba ku ddagala eringi mu malwaliro ga gavumenti, nti tukitwale abasawo babadde babba eddagala lya gavumenti. Kimwe tu abasomesa ddala mu masomero ga gavumenti bwe kibanga bagambye basalewo kimu baleme kutta aga n'aga nga Bayibuli bweyogera nti amasomero g'obwananyini tugenda kulaba nga omutindo gweyongeddeko nnyo singa gavumenti kino eddala ekiteeka mu nkola. Ekyokusatu ekisemba, yo gavumenti esobola okukiteeka mu nkola oba biboozi bya byabufuzi? Tandikira. Kakati ensonga eyo yonna njagala nsooke ngizingire mu nsonga emu nti omwana buli lwakulira awaka nga waliwo ettundiro ly'omwenge agukyawa nnyo. Kweri? Bw'alaba ku miggo gye bawuula nnyina. Eh.